Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video olunaku lw'olwo njagala tutunuulire Kanawolovaako. Nawolova oyo ebiseera ebisinga osobola omulaba nga ajjidde ddala ewaka bw'atyo nga bw'olabaako ya ku Sunday nakedde wa muzeeyi wange n'ensanga nga ku makya Nawolova oyo agezaako okwagala okuwalampa ennyumba ng'ali ddala ku mulyango gwennyini, mulyango gw'ekiyungu. Naye Nawolova oyo taba na buzibu, talina buzibu ng'omulabe ng'azze ewaka bw'atyo. Ebiseera ebisinga wabaawo ensonga lwaki agudde mu kikomera oba lwaki azze ku nnyumba kwennyini. Kati nga bw'olaba tulina muzeeyi wange aliraanye neighbor yasimba amabanda mabbali w'ekikomera kye ate ne gajja eno wa muzeeyi wange. Kati bingi bigwa nnyo eno ebyewalula. Kati nga olaba Nawolova oyo emisota gigwa nnyo eno mu kikomera kyaffe. Kati ne Nawolova oyo yagudde bugwe eno ky'oba olaba nti agezaako okwetaasa, ayagala kubaako wa gy'alaga naye nga talabayo. Kati ky'oba olaba nti abadde agezaako okuwalampa ekisenge. Taba na buzibu bwonna nti oba waliwo ekimuleese nti oba alina ensonga oba azze kubika, nedda, taba na buzibu. Era w'omulaba bw'otyo ng'azze ng'awalampa nnyumba oba ayagala kuyingira mu nnyumba, osobola okukakwata, osobola ofuna ekintu kyonna. Kati nga bw'olabaawo kuba bwadde bwa ku makya nga sinnayingira na mu nnyumba ne njagala nsooke nkaggyewo nfune we nkatwala kagende keeyagale. Kibi nnyo okutta kati akantu ng'ako n'okakuba n'okatta, kiba kibi nnyo kuba nako kanoonya bulamu kubeerawo. Nawolova taluma nti ajja kuluma kutuuseeko obulabe, ne waaba akosa naye alwawo kugamba nti akukose. Just kakwate bulungi nga bw'olaba, afuna kw'okateeka katambulireko, ofune gy'okatwala okaleke kagende, tokatta. Ebiseera ebisinga nako kaba kanoonya bulamu, okitegeera. Kati mu kusoberwa kaagudde eno mu kikomera ne katandika okubeera nga kanoonya we kalaga nga tekalabawo. Kati bw'okasanga nga kali ku mulyango kayingira mu nnyumba, totya, tolina kutya, tokatta, kaleke kakwate nga bw'olaba, ofune gy'okateeka keeyagale. Kaagala nnyo okubeera ku miti gya muwogo kuba ko kaba kalya nswera, kaagala nnyo enswera, era nange gye nkatutte okaleka. Ebiseera ebisinga fuba nnyo okulaba ng'olwawo okutta oba okutulugunya ekintu ekyo bwe kityo. Kati ng'ekyo ekitalina buzibu bwonna ku muntu, tokitulugunya, kireke. Ne guba musota nga tugeze ogusanze bweru, sooka ogulagire gusooke gugende, kujjako nga gulemeddeko nga gulumba bulumbi mu nnyumba. Kati nga bw'olaba kakunozeeko katuuse ku buti, katuusizza ku muwogo, kwegamba kabanga akafunye essanyu nti wano wondeese we njagala, era kavuddeko bulungi ku ssente ze mbadde kakwasizza, ne kagenda ku muti gwa muwogo ne kiba nga kiwedde. Awo kiba kiwedde naye mu kifo ky'okkakuba okkatta kiba kyabulaba. Ate ekintu ekirala, Nawolova oyo aliko eddagala. Abakyala abo abakulu bamanyi omujjanjabisa bulungi nnyo abaana, naddala nga balina kye bayita ebikuubuuko, waliwo kye bayita ebikuubuuko. Kanawolovaako kaliko eddagala bulungi nnyo, abakyala abakulu babitegeera, bakajjanjabisa bulungi nnyo okujjanjaba ekikuubuuko. Ekirala, Nawolova oyo kwegamba ye Nawolova Katonda yamutonda ng'okwetaasa kwe okusookera ddala kwekyusakyusa kkala, ky'oba olaba nti tajja kuluma, tajja kuyisa bubi, mukitegeera. Ko kakyuka kkala kagezeeko kubuzaabuza oleme kkalaba. Kati nga bwe kazze mu green oyo mwenkatadde, kajja kwefuula green ebigenda okkalya ebinyonyinyonyi bibire nga tebisobola kkalaba. Kyekyokulwanyisa kyako jasi kwekyusa kkala, naye nga tekalina buzibu. Era bakakwata okajjanjabisa nga we mbagambye. Ekittisa emmese ezo, lwakuba nti emmese zoonoona ebintu, oba mukitegeera kyekittisa emmese ezo. Naye kati ng'osanze ekikere, lwaki obeera okitta? Kireke kigende. Kati osanze nga Nawolova ng'oyo, lwaki obeera omutta atagenda kuluma? Muleke agende, mukitegeera. Kansubire mukitegedde bulungi nnyo. Mwebale okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi, mweraba.